kyali kyansonyi nnyo nze bwe nakirabye. Naye Ssaabasajja n'angamba, gwe mpa amagezi kati bibyo nze kankuwa abantu bange bonoobanyonnyola ndabire be banaawandiika ekintu kino mu mawulire. Kino kidiridde abamu ku bataka abakulu ab'obusolya ssabbiiti ewedde okulabikira mu mawulire nga baliko ensisinkano gye balimu n'abakulu mu gavumenti eyawakati awatali kusooka kutegeeza ku Ssaabasajja Kabaka yadde Katikkiro ekintu kye bamanyi obulungi nkiti obw'obuwangwa n'ennono okutambulira Obwakabaka bwa Buganda. Kigambibwa nti abataka bano nga bakulembeddwamu omutaka w'ekika ky'Effumbe Walusimbi Yusufu Mbiro Zancha era nga baliko ensisinkano gye balimu n'omukulembeze eggwanga mu mwezi ogwokusatu nga baliko ensonga ez'enjawulo zibayogerako nga mu zino mwe mwali n'ey'okumusaba bagulye ettaka kwe basobola okuzimba ofiisi yaabwe bagatta nga abataka abakulu ab'obusolya mu Buganda n'omukulembeze eggwanga kye yakkiriza. Kubanga kye yatukoledde ffe ng'abataka kya muwendo gye tuli ebika ebisinga obungi mu Buganda bibadde tebirina butaka. Tulwana okulaba nga bifuna obutaka naati tufunye omukisa titufunye obutaka obw'ebika byonna mu kibuga ekikulu Mmengo. Era abataka bano be bamu ssabbiiti eno bazzeemu ne basisinkana omukulembeze eggwanga bw'ati n'abategeeza nga bwe yabagulidde ettaka nga nyo lisangibwa ku luguudo lwa Kabakanjagala okuliira n'embuga enkulu e Bulange e Mmengo nga lisoba mu buwumbi mwenda nga liriko yiika 2.5. Pulezidenti yasasudde obuwumbi mwenda n'obukadde 7 okulaba nti ekifo ekyo tukitwala. Tituvumye Museven. Tumuvumye mubironesti tumuvumye naye ate talina right kugenda n'ajjayo bataka kakati oyagala okuteesa ne Buganda ng'oyita Muliika kuba yaliko Katikkiro. Kino kyakyamula nnyo abataka abakulu ab'obusolya abasisinkana omukulembeze eggwanga bwe batyo ne bategeezanga ensonga zino bwe zitaliimu byabufuzi. Ensonga y'abataka bano okusisinkana omukulembeze eggwanga n'atuuka n'okubagulira ettaka okulya n'embuga enkulu e Bulange e Mmengo ezzeebo by'emitwe abantu bangi mu Buganda era nga Katikkiro wa Buganda yawummula Oweekitiibwa Muliika anenyezza nnyo abataka bano olw'okubuuka amakyo ne batagoberya buwangwa na nnono ng'ebirambikiddwa mu Buganda bwe babanga ddala baali beetaaga ttaka. Erimu byabufuzi na kamu. Abataka balaba ng'ekintu ekyali kyetaagibwa. Lwaki Ssaabataka kati wamugamba kokukubeta bwaffe Oweekitiibwa Muliika era akubye ttooki ku ngeri Obwakabaka gye bulina okutambuzibwamu nga Ssaabasajja Kabaka yasalawo ku nsonga zonna ez'enkomeredde ezikwata ku Buganda omuli n'abataka era Muliika agamba nti laba nsonga lwaki abataka bano tebaasooka kusisinkana Kabaka kumwanjulira ebyo baagala abakolere. Bwabanga nabbosa y'abasika tujja kugamba Ssaabasajja nabbosa naye asuubirwa okuba omuzzukulu sibaguli nze bwe nagenda ewa Ssaabasajja nja kumugamba tuyitire nabbosa atubuulire lwaki amenye ennono yaffe. Mu kino Oweekitiibwa Muliika agamba nti okwogerezeganya wakati w'Obwakabaka ne gavumenti yawakati kikolebwa Katikkiro wa Buganda so si bataka nga bo bwe baakola. Naye bataka bwe babanga weebali bamensoningi zisimanya ayagenda n'ataagenda era sijja kukuga nti nabadde wano nga nsimbye kugundi olwo. Twagala nnyo abantu abatusakira ebintu tetugaana naye nga babisaka babikomya wano. Bwe babanga twabakirabye nga kituufu kiyita wakayikkiro yakijjayo eri n'aleeta ffe ne tutemateema ebyaffe. Erimu byabufuzi na kamu. Oweekitiibwa Muliika ono walagidde Obwakabaka okussaawo omusomo okubangula bataka abakulu ab'obusolya kuba buvunaanyizibwa bwabwe okusobola okuwala okuwebuuka. Kakati siri bwe kiti ssentebe waabwe waali ye Ssaabataka. Nze olabye bwe yasanyuse n'akugamba nti ndeetera bano bamanyi. Njogedde ku lwabaki bazzukulu. Tuzeeyo ripooti namwe mugiwandiike bulungi nga bwe muwulidde naye agirabe. Bwe nnaagendayo mubuulire ekiyandikoze. Oweekitiibwa Muliika bw'abuuziddwa nti oba ettaka omukulembeze eggwanga lyagamba nti yaligulira abataka siri ya Bwakabaka bw'ati bw'atwanukudde. Sisitimu zaffe zikola tewaliiwo ne lwe twandibadde na bwami obwo bwakwereega. Ssaabasajja kye yasabye mukitegeere mukiwandiike mu magezi gammwe amalungi kuba twagala bintu bino bituuke mu bantu. Kalo Nakibuule y'abadde ku Ettaka TV amasukkulumu.